Assalamu alaikum warahmatullahi baganda bagema inama la musiza mwenda bali kumpewo lyobu jajja penge kwaniza kusabo embuga ezogera kibaita information eziri munagama mbo bakishi embuga eyogera ebintu neyogera yadala ebintu ngekubulirira ebintu byolina okumanya mwenda mbaniriza nya bakanega takutambuza video eno tuke omukulembeze w'eggwanga Museveni kwagwenye tukoledde Museveni zikoledde Brian White. The rise and the fall of Brian White. Zabina bendanda changes kuli muntu yenna ali awasemberedde omusajja gwe bayita omukulembeze gwanga President Museveni. Screen ebadde etya. Wanze ndawo obubi eteredde. Ani Brian White. Temwakitegeera kize nafunanga sente nyinyi nyomba kozibe. Temwati tegera lwaki nze nasasulwanga nnyo okusinga baliga ku ground badijja bagako penga mulio webula kyo mo sente nyinyi. But I knew the truth. I knew who Brian White was. Abasinga muli mu propaganda mumanyi Brian White kyali kijajja wase, but I knew the whole truth. Until today. I'm not jubilating. Nembabulira nti namanya this day will happen. First and foremost, njagala video eno mugitaginga omukyala gwe bayita full figure. Ne bebe kulu njagala bayige ku video ye full figure ne bebe kulu njagala mbataginge mu video ye full figure bebe kulu babire bakulu mbataginge mu video ye baganda bange tuli mu government ngokolera omukulembeze w'eggwanga kisiza kifo kyakuwadde omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni asobola okuwa ekifo ne kikufuukira ogufo n'otuuka mu nsi muno n'ofuuka ekyerorerwa oba abantu bayinza okusekera ngenda batwala mpola. Some of you didn't know or don't know even up to date who Brian White was oba kikyali. Brian White alinga gwe nange a simple luchoras tewaliwo sente nga ye nga tazirinanga ye. We live in a mafia state. Government yakozesa nnyo ababbi abatemba kitatali bakozesa. Government yagala nnyo abavubuka abagezigezi abalina obwongo mugenda batwala mpola. Government yagala nnyo abavubuka abalina obwongo abagezigezi abajagujaga basobola okuleeta ba investor ne babba ne babafirafira badole nasa. Mujja kukyegendereza nnyo nti abasirikale abasinga mu ggwanga oba abaana abo batuuka mu White State House. Ero jakyegendereza nnyo nti abavubuka abasinga okukola ebikolobera baali ababbi nga batigomya abantu ekkololo nga bakuba abantu obutayimba basibaba bali mu State House today. Ero jakwegendereza nti abavubuka bazze basibwasibwako bambuga baani bonna gavumenti ebasembeza. Brian White yajja what? From nowhere. If you didn't know, I knew. Uvula ndasasulwanga sente nyingi. I knew. All along I knew Brian White was a government is a project. Iranga project ya kubeeranga esanya opposition. Government yafuna omuntu gwesobola oteekamu sente abeerenga addukanya emirimu gyabwe naye ng'ayita mu kintu kye bayita socialite oba nti ndi mufunyi wa sente. Brian White has not made any laws. But Brian White ali awo lwakuba nti alina bakama be yanyiiza. Nze ndina recordings eza mukama wange era Brian White mlaba temumutadde ngina ba 24 hours ngina kubeera nga regime ya mweno njandika ku internet kuba ino mumanyi mnina. Brian White abadde untouchable era akyali untouchable olw'ensonga mwenna mukimanyi. Gwamuyita akasajja ngenda sooka nkubuuze waki abakuuma abakulembeze bya president aba SFC yo be bamukuuma. Sooka oteeke wakati oyo akwatiddwe watakwatiddwe. Ngenda kukulira ki Brian White leba mujeeko ebyobugagga bye bayagala musiba era atuusaawo omwana. Nze mbadde njoga ne Brian White ebiseera ebisinga nga ali mu State House. Nze sirabako mu State House ku ssimu oyinza n'okubalaga ku ssimu yange endala sirabako mu State House bwe mufaanana. Brian White yalandaga State House bwefaanana eno okubulaya gyendi nti Brian White abadde ankubye ne ku ssimu bw'ati nalandaga nti kati ndi mu State House. The State House sijiri nyangamu naye njirabidde ku ssimu n'akulambuza waliwo obunyonyi bw'eggwanga ababira mu State House munanjulira oba ndi bafulu figure
ubundi bwe mulirako buno obuli awo obukopo buliko obunyonyi bw'eggwanga nga buno kubeerako bukweseri crane amasuwani gwetagaliko obunyonyi bw'eggwanga obutambala omutuula baba wabusumbuusa amata mbirabidde ku gundi ya Brian White ku simu ku babuloga bwange Zepenge kati kyenjogerako nti omusajja gwe bakutta oyo alina abazanyiza bakamaabe n'omukulembeze gwanga President Yoweri Kaguta Museveni ebifaananyi bingi byasafeesinga mwabirabanga Brian White atudde mu nnyonyi y'omukulembeze tugenda mpola gavumenti mwetaniza okulaba mwetaniza gavumenti yeesibye mulina ebifaananyi ebyafulumanga Brian White ali mu presidential jet n'omukulembeze gwanga baalimu aba musoke muve ku kyakusaasa ne bebe kulu mwe balinya mu private jet waliwo ekifaananyi kya Brian White ng'alina omukulembeze mu private jet muntu waani wa Museveni ngenda kukola vidiyo eno nga buli muntu yenna yeesimba mu muzeeyi Museveni nti mukwano gwe leero ogenda kuyiga nze I knew this day would come my best friend my boss my soulmate ng'oyo bamwefuulire and this day has reached era nina essuubi nti mulimu abatalinakola nsobi abajja okwetegereza ekigenda mu maaso baba balina obuvunaanyizibwa badduke mangu mu kintu kino. I have never seen a president who doesn't have a best friend. However, he accommodates everyone. We don't have better ideas to mukulembeze mukwano gwange. Kuba era kyagala okuluzisa. Nze nalabako ku Brian White nze kennyini ng'akuumiddwa amagye ga SFC ag'omukulembeze w'eggwanga olunaku yajjayo ssente n'azitimba baagenda mu mundu balina emmundu ku bbanka nga bapanga ebisawo ze nali ku Skype so nassayo ekifaananyi ekyo n'ekijjayo mu bwangu mukijjukira. Brian White abadde alivinga obulamu ng'omukulembeze w'eggwanga yabufacilitatinga as a weapon. Nakati wetuwogerera amaka ge galimu abasajja abakuuma omukulembeze w'eggwanga. I have more than 100 reasons okukakasa nti Bobi Wine ono prophet yeetaaga okugobererwa era asobola okuwangula akalulu kano. Biri abiri mu omuvubuka oyo alina ebintu byajjagala nebituukirira. Olunaku Brian White bwameesinga up nalwondo ejjukira. Brian White yalinamu mentality bambi. Buli w'obeera n'omukulembeze w'eggwanga nga mukwano gwo ebiseera ebisinga oba n'abalabe bangi. Era nze sigenda kubalimba ngenda kubabulira kino ekintu. Brian White gyonna gye yajja ssente oba zijja mu makubo makyamu esooka n'afuna ku ssente ezize ng'era abasipapola abakola obusente bwabwe ne beesembereza omukulembeze w'eggwanga. Omusajja asipeninga ssente ze bambi nga bamusuubiza omu. Brian White gwolaba abanja gavumenti nti ssente zonna gye yasooka n'afuna oba aziggyeko oba yazibba oba yazifera ye bambi yakwata ekkubo n'agenda straight ew'omukulembeze n'agamba njala kusirirwa abavubuka obugaali bwe mwalabanga ne bamugamba olina ssente mmeka naawe omukulembeze w'eggwanga budget oba ssente z'alina ku akawunti ne bamugamba sooka okozesa ezo tujja kukwongeza ku ssente. Eyo statement Brian White gy'akola ntuufu bannaaye nti gavumenti yamukozesa n'emufera kale bwe yagala okubeera ng'essa wansi kyekiri kyabadde akoonako kigenda kubeera mu bululu. Essente bambi gyonna gye yazibba oba zeyazijja simanyiiyo oba yintalize simanyiiyo diri Brian White gye yakuba simanyi eyaleeta ssente naye yadduka mu nnambiro okwekwata ku gavumenti emuwa obukuumi ng'addukanya emirimu nazo nabo n'owa gavumenti manyi tulina gavumenti yaffe mu Uganda nga etya nnyo kye bayita omugagga. Bw'obeera pulezidenti olina okubeekinga eshiwa mbu osobola okuteeminga kye bayita abagagga mu nsi yo bwe bakulema basobola okukuggyako. Kati kyekola bano nabagamba mu gundi ya Leema nti ekibiina kye bayita twagala n'ekyo kabondo ka muzeeyi. Olabaza omusajja kirumira oyo simwagala baagategeka okubeera bakola ekisaakate ky'abagagga kubeera nga basobola okulabuna. Buli w'obeera n'abagagga mu nsi basobola okukuggyako basobola okugula ebyokulwanisa basobola okusponsalinga abayeekera omugagga ye muntu atiika omukulembeze olina okumanya akabondo k'abagagga ki abali mu duniya yo. Mwami Mukula nze nkimanyi nnyo mukwano gwange era kusimu nayogedde naye guno. Mwami Mukula taata wange nkusaamu ekitiibwa naye nkimanyi bulungi indi time ebadde eweddeko mwagala kusuulika busuulisi muvubuka mu musse wansi
era nkitegeera kuba gavumenti bwetyo bekozesa nene benawulira ebigenda mu maaso DJ Michael benawulira nti bambi omwana akola ensobi yagenda n'afuna chance eyogerako n'omukulembeze w'eggwanga n'amulikodinga nziramu yayogeranga n'omukulembeze w'eggwanga kikyagambe muno simanyi mbona misrepresenting omukulembeze w'eggwanga ebintu bino bituufu Brian White yayogeranga n'omukulembeze w'eggwanga period Brian White alina amaloboozi n'omukulembeze w'eggwanga babina ku podium bagawuliriza ngerege galeeta so Brian White nga wobeerawo n'olukodiko n'omukulembeze w'eggwanga n'akakodiko ka voice note tulikawulira mu byafa ndyogerako ki n'omukulembeze w'eggwanga without any malicious intent no recording omukulembeze w'eggwanga oyogera naye kati bambi Brian White yamanya abantu yabeeragala mu kupodium mwalimu abakiga abo kigambibwa nziramu ngenda batwala mpola balinga mu podium nziramu kati bubeba nanyini ba comedy store beba informa abakiga abo bamunywamu mbo olukwe bamunywamu mbo baki olukwe mwami General Salim Saleh alina muwala we eyafuna voice note eya recording bagamba ngo DJ Michael yagigabayo siri sure nerogavanga mu podium afisana wetya mwala wa General Salim Saleh nanyiga nagamba yeah ukani Brian White record my uncle kulembeze w'eggwanga abeera uncle wabana ba Salem General Salim Saleh muganda wa President Museveni kati omwana wa Saleh nanyiga nakubira Brian White simu nagamba ne wachi obuyogane uncle wange omulikodinga bala muwemba ndowooza nimba nawe nine ndowooza eriyo ngero okomplika kyokulikodinga omukulembeze nti omusajja alikodinga ng'omukulembeze bagende batwalayo ebigambo mu State House nti nno omusajja akulikodinga buli wabanywedde omwengera akulikodinga akuzannya ku podium nga womanyi ng'olina omaanyi kati likodinga neleeta obuzibu kati ekirala waliwo likodinga etambula mu maaso nga Brian White agenda akomplaininga era yo jijjukira ng'agenda agamba banteeka mu bayeekera nziramu waliwo voice note etambula oba bali mpange naye nga Brian White agenda akola ki akomplaininga nti mbabanja sente zange mwanteeka mu bayeekera statement eyo ng'abanja gavumenti sente bamugamba mbulindako nagamba nze namala ebisebe muntadde mu bayeekera bange nemala mu bayeekera kino kitegeeza kitugenda genda ku nsibuko ya bino ebintu byonna bwe basiba Brian White tugenda ku nsibuko kyaki kawuma yafa awo tujja kutuukawo mpola mbali how dangerous this government is era buli muntu alina gavumenti omujja kulaba kaakati eddoboozi erigenda litambula nti no nabeera mu bayeekera naliwulirako mwaguli yalimbako n'obukulu bagenzi alimbako Brian White akompuleka simanyi muno nabeera mu bayeekera waliwo pulaani kirabika gavumenti yakolanga ngeyagala ebulaninga Brian White abeerenga akulira abayeekera kugamba gavumenti ndoza yagala okweterawo abayeekera abaayo abali force ejje ebeere abayeekera abo mbubakyankalanyenga gavumenti yaffe gavumenti ebeerenga ejjayo sente sina kindi abayeekera abo basibenga mu people power tugenda mu maaso genda kubeera ya ssaawa abayeekera naye nga abayeekera no baali bakinkwesi jasi kuteekanga ggwanga lyaffe ku bunkenke gavumenti esobole okufunayo ku zi aid tuze tulabe ebbanga ddene konika nakachanga gubeera okukolita kwatikanga which means most of these times government zaffe eza Africa zifabricate bastage managing obuyeekera era eddoboozi ero nze lyandaga nti nno osanga baagala okuteekawo abayeekera bagambe nti no ba people power baagala kujjako ggwanga balekerawo bafunenge gye banyigiramu Bobi Wine ekirala saga ya Luweero yanyiiza nnyo omukulembeze w'eggwanga mbu yanyiiza nnyo aba NRM etya waliwo akatambi akagenda katambula nga bagamba nti Brian White yagenda agaba sente Arua olunaku kawumba lwe yafa tambuza vidiyo eno olunaku kawumba lwe yakola ki lwe yafa nti gavumenti yawa Brian White sente agende ng'atambuza mu mabaalabaala anoonya abantu abanakola effujjo basobole okubanga Bobi Wine bamukuba essasi olwakuba nti bajja bubi kawuma olwe yafa bannange ngenda kubabuulira ebintu bino nze zise nfuna akasente okuva mu Brian White ebbanga lyonna era nze mbagamba naye okulaba nabagamba ekintu kimu nze ndi musajja mugezi ne vidiyo gyange kweziri nafunanga akasente nga nzija mbagamba mpromotinga kintu kyebayita Doni Dada tuddemu mpromotinga kintu kyebayita Doni Dada to the fullest Doni Dada midoops si promotinga kyebayita NRM saamubuuza sente gyazijje zinakwatanga sente neziteeka mu nsawo nga mpromotinga muntu ogwe nasiima nebyakolanga nti foundation period
ebya politics byabingiranga musabingiranga bera olaba nti abiri bali mwali mu mpulidde olunaku leze ne bagamba ondo omukulembeze gwanga Museveni naye yakwatanga obubanga lye nagamba abantu nti Museveni yasinga ekyo nakigaana nganze naye njagala omuntu nga ye yampanga ku Simoni nga ziva muze kuba yagamba nga buka ebyali bingawo waliwo nga bambuga basipapa ng'ebyabangawo byakwepankani asinga huzihu kyena promotinganga naye kisudiya bosi podiyamu biki kyenabeeranga kwe nasangira mu byabufuzi bye endowooza zesaazitekanga mu mutwe tebagamba ono era gavumenti mbakubira omulanga mbanga sente mwazisanga mu Brian White nti nozindukeko nga muna kyemwagala okunda ebolingako nganzi mugende muli ensigo z'abanyammwe nze ne video zange ziragira ddala wano mu Akiba najubisanga mugagga zigambanga nti enyali mu yesinga tekirimu nze mbabuulira mwenna abeesimye ku President Museveni mwenna nti mwagala akasente. That is your downfall. Obulamu bwamwe babu. No one has lived a life like Brian White. Taliyo nze byabagagga njubisiza abagagga bala bazolo nondaze okungamba bono omugagga n'enzeka siba ngo mugagga apanga bitole bya sente awo nakola akanyumba kafubuli kike sente mwali mumulabyewo nze njubisiza abagagga tali musajja alivize bulamu nga Brian White yezo ne motoka biki life byonna byandayagala akuma sindikali bakuma Museveni kati yesterday nga kinalowooza mu ngamba batiri yale government ene ekintu kyayinza okukola omuntu atogera nemu era weyinza oteeka omuntu agera nigende mukubibwa bi ate government kasite kulabamu kino ekintu kyokulaba nti nosabiriza teri kintu kibi nga kubeera nga government ekitagadda nti osabiriza nti yalina kyoyagala. This is why I need my brother Bebe Kulane Kusasira. They should be vigilant. Olwensonga buli simoni government gyekuteekako buli bukumi buli muntu enanguli eyo erina obukumi abasirikale Museveni ababawera bwerere Bobi Wine Bebe Kulane n'obukumi baminisita Kusasira mulina obukumi nengenda kwogera bwenti nti omusajja oyo agenda n'abawo obukumi si musiru. Brian White oyo mulaba tebaba kumutwala batandise okumukwata nga batandise okumulwanisa baagala bw'aba alina byalimanyi alina okusirika kuba ebbanga libadde litandise okutambula. Brian White has been complaining mu gavumenti temusasula. Museveni yamusuubiza mu sente yasooka kukozesa busente z'abami zeyabba waze yafera waze yajjawa zakitawo eyitale byonna ziyasooka okukozesa ne zigwawo bami abadde bro has been bankrupt abadde atudde ng'abanja sente naye nga womanyi nti gavumenti yaffe yakiferefere bw'ogiyimirira mu nti obanje sente obulamu buyinza okugenda kati olwayinza okukola Brian White bayinza gyabagala omugwanamu nga bayinga abagala okumutiisa and is going to go back to his regular life ngaffe kane boda agirinya bwekyo gavumenti bwekuteeka kino ekifaananyi Bobi Wine kyazaasiiba abagamba nti ebiseera ebisinga toke tuyinza okuzitwala ntuzijjayo tuzifuna naye era ebiseera ebisinga toyina kamabuleko ekyo kyembaganda ba nze mumpeeyo omuntu azakolera gavumenti ya President Museveni nga bali bamwadde ku sente zikyusa life ye. Bebe Kulu akoledde Museveni emyaka 40 bali bamwadde ku sente zikyusa life ye bakuwako just katole nakatola ko bayinga gye bakontrolinga badde okajja kuzza omuzigo tewali muntu akoledde gavumenti ya President Museveni gwe bawadde life sente nga zikyusa life ye mumbulire baba kwetaaga evo obere ng'obasaba kukontrolinga nze mpaali gwe bawadde sente zikyusa obulamu bwe mu gavumenti awo. We had the likes of Mulindwa Muwonge yayogeranga ku radio bamubribinga kuko akatono yafanga embizi talina kyalina tewali gwe era abantu bonna abakola zi video abasobola mugenda kukola omugaati gw'essente tewali mugaati gwa ssente mulimu ene muyinza kukyusa bulaifu yo gwe buloga ali awo akola akatambi. Bebe Kulu abadde akolera emyaka 2 ennyumba gizimbidde mu myaka 2 ne mu myaka 2 abadde mukwano gwa president era bamuwa mu tokeni sente bajja bakuwayo mpolampola tebasobola kukuwa ssente zikyusa bulamu bwo nga bakwebaza ki funemu ekyokuyiga abasajja tetubeesembereza abo ng'oliyo nga abasajja bakusuubiza sente bugenda kukuwase bano abasajja bwe basente bamumage Sematimba tudali mu kubonaabona biki alina bye yakoledde amakosa gedda bwe yabeeranga n'eddoboozi kati ali mu kusaawaza ali mu kubeera nga ateyinga the consequences ate n'abavubuka mwenna ababbi simanyi si kye mwagaza gavumenti buli muvubuka mubbi yeekwase ku gavumenti mbuga babona abasajja babbi bafere babbi ebintu byabe mubiwulira basiba babona babbi bamukuba bajja n'ebifaananyi bamukubya baddaati gomya abantu oyo bali bamwokyeza ebira bali bamusi bonna mbala bali mu state house. Bobi Wine ono mujja mumwegendeze kasitamu omuntu attention omuntu alina ensi weemuteeka obadde okimanyi nti kyanganeka kubeera ne kyali wange Brian White Bobi Wine yagaana okumuddamu
okokola statement yo nayo ne hypinga gundi ne mulaga nti no he exists Bobi Wine akenda okudda mu Brian White obulamu bwe Debo Brian White wali sokulina aleka muleka kile kine ekintu amasimu gonna Brian White gwabadde abona bammeja bikoze bitaba badde bachalibe era be bambuyambanga ku misango gy'okuba abantu amasasi simanya kuba abantu amasasi abo nakati badi bagajjeko order na order mayigizeeko ku omukulembeze w'eggwanga gwa president alida abo nabahamu kigundu tata wa hamu kigundu yebisajja buzibu wabikolobero era esigamu omwana we namukulembeza amusembeza omwana w'omukulembeze eyo nyumba si ya hamu enyumba babagamba ya hamu mumulaba yakuba hasarufi namusebe muloza it is a project kati muwezi okugula bino bamwezi okugiza bino bagambanga Musami Muhammad agenda zimba ekisaawe kya Nambole kibagenda kuzimba ekisaawe ky'omupiira tata wa hamu Hamisi Kikungu mwali mumanyi haji era nasigayo omwana we nane yali musajja simwamu namugamba muzeeyi mbona omwana yo gweguleke era ebyabo nabyo tebimanyi mubalaba kwekuba muserufu tali mukagga ayagala Bobi Wine ajje ku ntebe nina kuddamu statement tewali mugagga Kampala ayagala Bobi Wine kubeera ku ntebe lwaki abasinga bonna obugagga babufunye mu bukyamu oba bawaniridwa akabono ka gavumenti baliko omusaayi nzira mu statement eyo tewali mugagga ku Uganda ayagala Bobi Wine kubeera president taliyo olodoza Hamisi Kigundu abo n'abamazi tebasobola kubanga bagala Bobi Wine atuukawa kuba bonna life gye balivinga muzeeyi agisponsoringa agitaddemu omukono abachumira mujja kola bonna bagenda batandika okubeeraga basuuza amatama gali balinga babatesese busa w'embizi abo bonna abasajja abo tebagala kuddala Bobi Wine kamundu katambulira mu magaga gwaga balina ambition zaabwe wadde want to terminate someone amagaga gwabwe ne bajja obuziri buli mu obutonotono kufandinga biba bufandingwa ka Brian White agenda ku TV agamba abantu abanyonyola nti Bobi Wine munyiwanja akatide bamusimi bamututeeke ebyobugaggabi naye nga abamutumanga nziramu abamutumanga be bamusibi Brian White yabiranga ne Bobi Wine ebitiyana nga bachali naye Brian White from nowhere yafunye sente gavumenti emusisi atayinza okwogera ebintu mu kamera nti oyo munyiwanja naye nga abyogera n'afuna paycheck mu State House tule bamusibi okay twagala mukulu atunyonyole if Brian White has been misrepresenting the president abakumi ba president bade bakuma Brian White kundiruki misrepresenting the president do not try to fool this nation is much more smarter tulina generation gatazirongera smart omusajja ogambye akozesa erinnya lya president lwaki abakuma omukulembeze bade bamukumye muratuwa mwe tumulabamu mukyagamba n'abantu bali mulabamu mulaza okwesiba ku bisubi kati yanga abadde alina bintu byataza okubeera kagenda kutandika okubotola ebyama bya gavumenti asomudiisatiisa mukyagamba Brian White batasomubamu oyo kati Brian White ekyo kyebakoze mutiisa alina byama bayinza okubotola ku lw'obusungu bw'omusajja we omusajja yandibadde tudde omugagga eyali tutuuze ne tuggwawo fena yandibadde Bobi Wine Bobi Wine abadde asobola okuyita Museveni sente zaali Bobi Wine asobola okuyita Museveni obubumbi n'obubumbi bw'essente Museveni abadde ajja bumuyitana ku pressure gy'ataddewo akasajja bw'okatiira lwekye kalina kaagaana okusaba ssente ate nga bazaagadde ozireeta kafune kaagaana okisuuka basobola okusuulawo eggwanga ati this time manyi price tag Bobi Wine gyalina wagamba bwino kati nkiyiyeewo billions and billions of money ayinza okugenda e Bahamas naye kirowooza mu background ya Bobi Wine gyatandikira mu kubonaabona naye ayinza okukikola kitwala omutima muhaso Bobi Wine yayitamu n'atula ne ku nsene n'akuba amataffaali n'azimayibwa banjo n'akuba ttanuulu sente zino okuba zayisobola okukola price tag ne bazimugamba nti nzikuwe n'azigaana ng'ate yayita wala nnyo ng'omanyi omusajja atambula Bobi yagala nnyo ebyamala asobola okugenda mu nsi yonna n'afuna ekizimbe ne n'agaana okukisuulawo bannange bootiira awootiira ate n'ekirere sinnakkiriza tulina okubeera vigilant sinnakkiriza ewabeera Captain Alex Mukula awo nawo sinnakkirizaawo bulungi obaddala Brian White ono baddala balina kye baagala okupanga ekijja sinnakkiriza era kuba Medi Ssentongo yafere essente bamunona ani yamweyimirira Mr. Mukula ddayo olaba vidiyo obutambi obwatambula nga Medi bamunonya avudde eruzira ni yamwaniriza nga Medi abbye essente yali ani Mukula gavumenti mbi nnyo
Medi Sentongo yabba sente ne bali black tebatezola kuziyiza Uganda baziyisa Kenya. Ali ayamba Medi Sentongo kiri yalinga sente ezo yali mama Mbabazi. We basiba Medi Sentongo twakubira mama Mbabazi simu ya mukwaya gikwata. Nega mama Mbabazi yakwata omugabo gwe nasoka agwezaako gwengo ogwo. Yamuwa abasirikale sente zitambula bulungi nnyo omugabo gwe nagufunanga mama Mbabazi. Ejawunyira Medi mama Mbabazi yakwata ku simu. Mama Mbabazi yirako ekifo eky'amaanyi mu ggwanga kulaga magundi y'abamafiya. Ngina kulaga gundi y'abamafiya wonna weetambula. Ezaba Medi zayitira Kenya. Mama Mbabazi so yagwira n'ekkuba ezibbebi okulaba nga zijja kuba zaali nnyingi nnyo. We basiba Medi Sentongo mama Mbabazi yaliwo. Ne mama Mbabazi oyo gwe mbagamba yaliyako ku kifo ekikulu. Yaliyako ekifo ekikulu mu gavumenti yawane mu Uganda. Mama Mbabazi yaliyako ekifo ekikulu. Naye yasajja yalinga omusajja bisajja bufiriwa. Tekiwedde. Namukantambiza ne Mukama abaagala nnyo sigadde ppenge. Sagala kubalalira budde bwammwe. Ya. Kama bampeeze musinga okwagala. Temusinga okwagala. Ati bampeere nsigadde ppenge. Nzija ndowe there's something to talk about.